Hello, Mukama waffe yebazibwe nnyo. Nze Wilson Bugembe. Olwaliro ku makya nazuukuse ng'ensi yonna abantu bangi nga bali mu kunvuma nnyo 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 tinayogedde ebigambo ku muganda wange Bobi. Olw'ensonga eyo ndi wano okutangaazaamu Katonda nga ndaba nga ndi musajja mulokole, ebigambo ebyo sinabyogerako wantu wonna. Era mwenna baganda bange abanvumye leero, g'amazima munvumidde bwereere. Singa ddala mbadde nakikoze, era nandizze ng'omusajja omulokole neneenenya, naye saakikoze. Omuntu omu oba abantu abamu ndowooza kati balina mu kunywa kasooda, kubanga bo baategese ne banvumisa ensi yonna. Naye bw'oba ondaba bwe yakikoze, Bayibuli egamba Katonda tasekererwa, omuntu kyasiga kyakungula. Njagadde okutegeeza nti nakuuma olulimi lwange okumakinga sure nti sibeera political at all. I prayed to God for wisdom to only pray to be a pastor to all parties. N'olwensonga eyo sinayogerako bigambo ebyo, era abanvumye leero bambi munvumidde bwereere ddwo. Kale n'olwebigambo ebyo, Mukama abampeera omukisa. Njagadde ntegeeze abantu bange nti ebyo byebigambo sinze yabikoze. Mukama abawe omukisa. Jjukira, Yesu Kristo lyekkubo n'amazima n'obulamu.